abantu bakabaka yonna gye yayise onakule guloba kyabuganya essanyu eryokulaba ku mpolokoma ya Buganda Ssegwanga Ronald mwena mutebi owookubiri bwe yabadde agenze okuggulawo empaka z'empiira egy'amasaza ga Buganda 2022. Onakule guloobuddu yawumye n'enguudo zonna zaakwatiridde abantu namunswa bwe yabadde agenda mu ssaza lye Buddu. Kalima Kansinjo mu lugendo luno waliwo bitundu bye yatuuseemu n'asiima n'ava mu mmotoka n'atambuza bigere abantu be ne bajula okufa essanyu. Abantu baalindiridde bene masaza gonna gye yayise okuli Kyaddondo, Busiro, Mawokota ne Butambala okumala ssabbiiti namba nga bamwetegekera. Nessanyu lya maanyi nnyo ndabye ku mutanda weebazanyo ssaabasajja Kabaka okujja mu Buddu okutulambulako ssaabasajja weebale weebalire ddala tuli bumu naawe ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka yaguddewo empaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno olunaku lw'eggulo era kaakano amasaza gonna gaakutandika okutuuka mu bibinja mwe gaasengekerwa. Mu mpaka ezaguddewo okuli okwabadde n'obugombe batabani ba Pooki n'ab'e Buddu batuuse ne batabani ba Mutesa ab'e Mawogola wabula gwagenze okuggwa nga bano bombiriri benkanya esumika ng'apa walengedde katimba ka munne. Minisita avubuka mu by'emizannyo n'ebyemizannyo n'okwewumuza mu Bwakabaka Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu yasabye buli ssaza okulwana ennyo okuteekateeka ebisabo byalyo okusobola okuzza obulungi okukuza obulungi omupiira gw'amasaza gutuuke ku mutendera gw'ensi yonna. Kiki tusaba amasaza olwaleero twetaaga okukozesa omukisa guno okufuluka okuzimba ebisaawe byaffe. Twagala ebisaawe nga buli ssaza lirina ekisaawe ekyayo. Twagala okusaba abantu baffe okwongera okuzimba obuwagizi. Covid atulaze nga tetukyasobola kuyimirirawo ku ssente z'abavujjirizi zokka kubanga ziyinza okwesala essaawa yonna. Naye ng'omuntu ssekinoomu alaba omupiira ebuwembula agulaba ebuddu agulaba esese agulaba ebuvuma nga omuvujjirizi era omuwagizi asooka. Twagala okwebaza Buganda bonna abantu ba Kabaka bonna tutandise butandisi n'olwekyo mukole kyonna kye musobola okuwagira amasaza gammwe emipiira gino gikule gigende maaso. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni asabye abakulembeze b'enzikiriza mu ggwanga bamuyambeko mu kutuusa enjiri eri abantu ekwata ku nteekateeka empya ya Parish Development Model gavumenti gye yatandiseewo okwetooloola eggwanga lyonna. Pulezidenti Museveni mubaka bwe yatisisa Minisita Robi na Nabanja Musafiri ku mukolo ogw'okutema evvuunike n'okusona ensimbi ez'okuzimba ekifo ery'eddwaliro ery'omulembe erya St Mary's Women and Children Specialized Hospital ku kitebe kya Rutiko eya Bujumbura Cathedral mu disitulikiti y'Hoima. Yategeezezza nti enkola ya Parish Development Model gibalabyemu essuubi ery'ebbulula abantu mu bwavu. Pulezidenti Museveni yategeezezza nti Parish Development Model bajirenge denge egenda kukyusa obulamu bw'abantu okuviira ddala wansi ku byalo byabwe ne ku miruka gyabwe egenda okusobozesa bannayuganda okukyusa obulamu bwabwe nga bayita mu by'obulimi nga balala bayita mu nsonga ezikwatagana n'ebyenfuna kwe kukubiriza abakulembeze b'enzikiriza muyambeko okusomesa abantu beegobeko nawookerawo obwavu. Era Pulezidenti Museveni yategeezezza nti gavumenti yatunuulira enkola ya Parish Development Model nga esobola okukyusa obulamu bw'abantu okuyita mu by'empuliziganya okutuusa obuweereza obusaanidde ku bantu era nga y'enkola y'emu gye basuubira okuyitamu okwongera okutuusa ng'empeereza za gavumenti ku bantu mu budde obutono ddala nga basinziira miruka gyabwe. The Parish Development Model is a game changer and he requests the religious leaders to embrace and mobilize and support this game changer program to improve household incomes among our people. Pulezidenti Museveni yeebazizza omusumba w'essaza lya Ekereziya Katolika ery'e Hoima olw'okusalawo okuzimba ekizimbe eky'eddwaliro n'okutandikawo eddwaliro lino ery'omutindo erigenda okwemeeta obuwumbi n'obuwumbi bw'ensimbi okubbulula ebitundu bya bunyoro mu by'obulamu. Pulezidenti Museveni yawadde ensimbi obukadde 300 eri omulimu gw'okuzimba eddwaliro eryo. Abakulembeze b'abakyala mu disitulikiti ya Wakiso beweze nti baakukuba akakiiko k'ebyokulonda mu kkooti olw'okuyimiriza enteekateeka ez'okulonda kw'obukiiko bw'abakyala ku byalo nga beekwasa nti tebalina nsimbi.
Kulokutano oluyise akakiika k'ebyokulonda kayimirizza okulonda kw'obukiiko bw'abakyala okubadde kusuubirwa okubaawo ng'ennaku z'omwezi musanvu mwezi ogw'omusanvu era ssentebe w'akakiiko kano omulamuzi Simon Mugenyi Byabakama yategeezezza minisitule y'ensimbi yategeeza akakiika k'ebyokulonda nti ensimbi tewali kwongezayo enteekateeka eno. Akakiika k'ebyokulonda kabadde keetaaga ensimbi obuwumbi 3.5 okuteekateeka okulonda kw'abakyala okuviira ddala wansi ku byalo wabula we lwatuukidde olwokutaano ssabbiiti olwatuukidde ku lwokutaano oluyise ng'akakiika k'ebyokulonda kakaweebwako ensimbi obuwumbi 17 ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda z'agamba nti tezimala. Zine sente ziwera na kitungu kisente zitwetaaga okutweka enteekateeka endangulukufu y'obululubu n'olwekyo tusabye nti parliament etwongeze sente nga bwe twazirambika mu mbalirira yaffe tusobole okuteekako kulonda mu byalo emitwalo 7 mu Uganda yonna 7,152 mu Uganda yonna ate okulonda oku kwa mirundi 2 okw'obukiiko bw'abakyala then okugenda kubeerawo omwaka guno then obukiiko bw'ebyalo LC1 LC2 ogenda kubeerawo omwaka ogujja naye obuwumbi 17 batuwadde tebugenda tukolera omulimu bannaabwe okulonda nga bwemukumanyi kutwala ssente. Abakulembeze b'abakyala mu disitulikiti wa Kisonga bakulembeddwamu mbako omukyalo wa disitulikiti eno Betty Ethel Naluyima balaze obutali bumativu ku ky'okuyimiriza okulonda kuno bagambye nti bino birabika biyingiddemu ebyobufuzi. Naluyima agambye nti akakiika k'ebyokulonda koonoonye ensimbi n'ebiseera by'abantu abagenda okwewandiisa beetabe mu kulonda kuno okukebera amannya gaabwe ku nkalala z'abalonzi n'ebirala n'abandi okusaggula obuwagizi mu bakyala bannaabwe kyokka akakiiko kabiyiye. Electoral Commission mutubaleemu amagezi lwaki mwagala otunyoomesa nga buli kaseera nti era eby'abakyala biba byebyo era buli kaseera abakyala tebaba organize fa kakati wakati mu kubanga ddala tumaze ne tuwemalirira ne twekunga ne twetegeka abakyala bataddemu ssente lwaki Electoral Commission buli kaseera omwagala mutulagenga tibye eby'abakazi tebisobola kuvaayo bitya lwaki okuvanga gye mwavudde mubanga ddala mubadde mututeekateeka mulinze mmande tugenda kubanga abakyala tunominatinga era fe abakazi fema mulabye okwongezaayo n'olwekyo nvumirira enkola ey'okulinaku ssaawa esema Electoral Commission n'osalawo okukola nga bw'olabye kyekiseera obukulembeze bwa Electoral Commission bumanye tuoba okola by'okola mulimu ne bannayuganda naba abalina bye bakola. Omubaka akiikirira Kalungu East mu Parliament Francis Katabazi Katongole mwennyamivu olw'ekisibwa ekyebbula ly'amazzi ekibuutikidde Kalungu n'asaba abakulembeze banne Kalungu basitule amaaso n'amaanyi balwanirire bannakalungu bawone okudaaga. Muzaffar Nsubuga katuwa ebisingawo. Omubaka Katabazi Francis Katongole asinzidde ku kyalo Kasebuti mu ggombolola y'e Bukulula bw'abadde alambula oluzzi lw'omutumula eyawadde abatuuze mu kitundu kino ategeezezza nti wadde agezezzaako okutuusa amazzi mu bitundu bya disitulikiti y'e Kalungu ebitali bimu okuli wano e Kasebuti ssaako e Kasaali, Kasunga, Kalungi ssaako okuteeka ttanka z'amazzi e Mukoko n'ebwesa mu ggombolola y'e Rwabenge agamba nti ekizibu ky'ebbula ly'amazzi kikyali ky'amaanyi nnyo mu disitulikiti y'e Kalungu bw'atyo munnannuupo ono Katabazi Francis Katongole kwe kusaba bakulembeze banne mu disitulikiti y'e Kalungu baveeyo begatte ku lutalo olw'okufunira Kalungu amazzi abatuuze mu kitundu kino bawone okudaaga. Enteekateeka ze tuyina kati ng'eno shallow well tuyina twakafuna 2 naye tuli mu kunoonya ebifo eby'enjawulo because it's not cheap naye tuyina abazira kisabe tuwandiikira tuli mu kuwandika projects tulabe nga babunyisa amazzi kubanga omuntu bw'omuwa amazzi oba omukoledde kinene nnyo ategana amazzi tegaawula kibiina oba oli wa kibiina ky'oba oli wa ddiini ky'oba oli wa community eyo nefunamu kati bye bintu nze byendaba eby'omuggundo ebisobola okukyusa obulamu bw'abantu ne bweyongerako kubanga nga bwe tumanyi nze programu zange ziri ku miramu 2 bulamu na bugagga kati wano okunywa amazzi amalungi kyekimu kiyamba obulamu ate abagamba amazzi bulamu. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffar e Kalungu mu Buddu. Mu byemizannyo ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'okubaka ya Ukraine olwali runo egenda kuzannya omupiira ogw'omukwano ne ttiimu ya Northern Region mu kwongera okweteekerateekera empaka eza Commonwealth Games ez'omwaka guno. Omupiira guno gugenda kuzannyibwa ggulu mu kisaawe ekya Peche Memorial Stadium ku ssaawa 10 ez'olweggulo. Ukraine ezannya emipiira egiwerako mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo yasembayo kuzannya ne Western Region Select newangula n'obugoba 6-18 mu mupiira ogwazannyibwa mu disitulikiti y'e Rubirizi.
Emizanyo ya soka Cranes yakuba Eastern Region Select yobugoba 38 kubuna atera ne kuba Masaka Select yobugoba 16 kubusa 3. Cranes mumpakaza Commonwealth Games yatekebwa mu kibinja ba na mawanga okuli Bungereza, New Zealand, Trinidad and Tobago, wamone Northern Ireland ne Malawi, era Uganda ya kugulawo ne New Zealand nga 3 mwezi ogomusanvu. Impakaza Commonwealth Games zigenda kubawo okuvanga ennaku z'omwezi 28 Julai okutuuka ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omunaana omwaka guno. Bannaffe agesaawe n'obwega tubigagenze, sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Msasi Nsubuka, tuddingana ku 3.